zimbadde njagala mpe sente zange okusingira ddala kye mbadde nnonye wano bade size kuchala abamu kubatuze be Rusanja Kitezo mubadde ababafiirwa kaabantu baabwe abamenyebwa amayumba gaabwe nga kwotadde n'abamu kubakulembeze b'omu buffer zone bakedde ku macho okwolekera ku kitebe kya KCCH kulu mu Kampala okulaga obutali bumativu baabwe ku ngeri KCCH ne government gye kuttemu ensonga zaabwe z'okuliirira amayumba ge baafiirwa oluvannyuma lw'okubuutikirwa kasasiro gye buvuddeko bana babadde bakulembeddwa na Kitende Haula babadde bawanisa waggulu ebipande byabwe bibadde k'ensonga ez'enjawulo ezibaluma nga kwotadde n'okuzisaakaanyiza waggulu bano okutuuka ku wankaaki wa KCC abasirikale abakuumi ekitebe kya KCC balabiddwako nga baggala wankaaki ono mu bwangu nga kwotadde n'okuba amasimu ag'okumukumu nga kino tekijje batuuze bano ku mulamwa era nga wakati mu bulumi obw'amaanyi abamu ku bano batandise okukola emira abamu ku bakungu mu kitongole kino olw'okwagala okweyagaliza bokka nga kino tekibamalidde ne batuulako ne mu ttaka oluvannyuma abadde omusirikale w'amayinja avuddeyo n'ayogerako nabo era ng'ono abakkiriza okuyingira munda mu gardens era bano tekibajje ku mulamwa olw'okulemera ku nsonga yaabwe ebadde ebaleese abatuuze bano wakati mu bulumi obw'amaanyi bwe babaddemu batuuse n'okwoza ku munnye nga kwotadde n'okuwanjagira waggulu okukowoola omutonzi era nga mu bano mulimu n'omu atutegeezezza nga bwe yamala emyaka egiwera ng'ali mu Buwarabu nga yeekolera ensimbi ze wabula olwali okumaliriza amayumba ge ebyembi kasasiro n'agabuutikira nga mu kiseera kino tamanyi kyakuzzaako babidde ebbanga ddene nga bakimenyeeko abona bamenyeddwa kutusula nze tractor yeje n'eminye ennyumba zange zonna mwesula ezabapangisa mu buwombeefu obw'amaanyi bane pulezidenti Museveni tumalusala tusasulwe ekyekyo enkuba ekifudde embi emmalya g'ebyemisana tekibaganyizza kuva mu kifo kino era nga kibagwereddeko wakati mu kuwanjagira b'ekikwatako babayambe yadde nga bakuuma ddembe bagezezzaako okubajjamu wabula nga buteerere kino kiwaliriza abakulembeze okuva mu KCC ababadde bakulembeddwamu akulira ebyobulamu ow'ekiseera Dr. Sarah Zaalwango okuvaayo okwogerako kye bali wabula nga bano tebamuwuliriza okutuusa lwe babatutte wa Lord Mayor okusobola okwogerako nabo Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago mu kubasisinkana abasabye babeere bakakkamu kuba nti KCC mu kiseera kino eri mu kubayamba kubazza mu bulamu waabwe wa bulijjo era nga basabiddwa okwongera okubeera abagumiikiriza ku nsonga z'okubaliyirira kinajjukirwa nti abatuuze bano ab'omu Lusanja KCC yali erina okuddamu okubasisinkana ku lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde era ng'olukiiko luno lwasazibwamu olw'embeera ezitali zimu.